Bw'oloota nga Museveni obeera olina okunoonyereza ekirooto ekirimu Museveni kitegeeza ki, kubanga Museveni tumulabira mu bitundutundu bya mirundi ndowooza ng'ebiri. Tumulabira mu kitundutundu ekya Muwanga ate ne tumulabira mu kitundutundu ekya Kabaka Ndawula, ate nga mu katundutundu ka Ndawula atuuliddeyo oba tukimulabiramu nga ekitundutundu kya Ndahula mu katundutundu ak'Abachwezi. Kati bw'oloota Museveni oba olina okwawula amakulu g'ekirooto kyabadde kigamba ki. Muwanga mu butalabika oba mu nsonga z'ennono ye yajja n'amayembe era ye nnannyini mayembe era ye mukama waago. Era ennyumba y'amayembe ezimbibwa ebeera nnyumba ya Muwanga nkulu. So nga bw'otuuka mu mbuga y'omuntu ajja kukugamba nti eryo essabo lya Balangira, lya jjajjaffe Kawumpuli oba lya Muwanga. Muwanga ne Kawumpuli tebateŋŋana. Era ojja kusanga ennyumba ya Kawumpuli nga ne Muwanga mweyetuulira. Kyokka osanga embuga emu lyagge nti essabo lya Muwanga naye nga ne wali waliwo embuga y'amayembe. Essabo ly'amayembe liba lya Muwanga butereevu oba lya laawundi oba lya nsonda nnya. Era essabo ly'ensonda ennya Muwanga ye bw'aba aliraga aliraga nga lya mwamba, liyiwa sayidi zonna. Waliwo abazimba ennyumba y'amayembe nga ya ppini oba ppinu, naye mu bulambulukufu nga Muwanga alaga ennyumba eyo atera giraga nga eserekeddwa nga mwamba, ennyumba y'amayembe ennambulukufu. Naye ennyumba eyo eba ya Muwanga. Muwanga yatuula mu nnyumba eya ekola obusolya bwe butyo. Kakati mu kitundutundu ekyo ono aloose nga Museveni azze ku kyalo ewaabwe ng'akubyeyo olukuŋŋaana. Wabula olukuŋŋaana bwe luwedde ono agenze okulaba ate nga yakuuma Museveni. Musajja gwe ogambye nti ogenze okulaba nti nga ate gwe okuuma Museveni naye nga weetisse omugugu munene nnyo naye nga guli mu kikutiya naye nga gulimu ebisubi bingi. Naye nga gwe okuuma Museveni ojja omuvaako emabega naye nga weetisse omugugu nga munene nnyo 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 naye nga guli mu kutiya naye nga gulimu engeri y'ebisubisubi bingi. Ne mujja nga mutambula ne Museveni nga gwe ojja omukuuma. Bwe mutuuse mu maaso ne musanga omusirikale. Omusirikale n'abeera mu maaso, Museveni ali wakati, gwe oli mabega n'engugu yo. Kati bwe mwongedde ne mutambula ne musanga ate ekibinja ky'abantu. Museveni n'aggyayo emmundu ye. Bwe musanze ekibinja ky'abantu n'ova emabega wa Museveni mu mugongo n'odda mu maaso ga Museveni. Museveni bw'aggyayo emmundu ye ogambye nti ebadde ya kiti kya muwogo eno gye bayita tereera nkwaze. Kati Museveni bw'aggyayo emmundu ye ate agikubye mu kkutiya yo. Mu kifo ky'okukuba bali abantu abadde balabika ng'abalabe oba ng'abayeekera, agikubye mu kikutiya kyo. Bw'akikubye mu kikutiya kyo essasi ne likwasa omwana. Kakati bali ne bakoleeza amasasi bali ne gavuga ne gavuga ne ganyooka be musanze mu maaso ne bakoleeza ne ganyooka ne ganyooka. Bwe ganyoose ne balowooza nti bakkuba kubanga bakufukiridde ebyasi naye ng'ate ebyasi tebikulumya. Kye kirooto kyo. Masasi ganyoose ne bakkuba ebyasi naye nga ebyasi ate tebikukwata. Kati ne batandika okukuba Museveni. Museveni abuze bubuzi n'abula. Olya firimu bakubye Museveni ebyasi, Museveni abuze. Akati ono gwe bakubye omulala omusirikale n'ajja n'akugwako. Akati bwe baba batuuseeko ono omwami akuguddeko naawe w'obadde kuba ye Museveni abadde amaze okubula. Bami ne bagamba bano baleka balongo ne tutwaleko ono. Ne bakuggyawo ne bakutwala ng'ogenda owonyera. Naye ng'oli amasasi ye gamulidde gamukutte ono akuguddeko. Akati kankunnyonnyola obubaka bwo buno. Omusajja ono nannyini bubaka buno. Nannyini bubaka buno. Ekitundutundu mwalabidde Museveni kitundutundu kya Muwanga. Okitegedde? Kya Muwanga. Naye Muwanga abadde agamba ki? Bwa Museveni bw'avudde mu lukuŋŋaana, olabye weetisse engugu, kutiya nnene erimu ebintu bingi. Engugu eyo etegeeza ki? Bakulaga omugugu gw'olina. Olina omugugu ogw'okutaggulula, ogw'okusumulula, oliko obuyinza bwa bajjajjaabo, oliko obuyinza bwa lubaale. Gwe watikkibwa omugugu gwa lubaale, gw'olina omugugu gwa lubaale. Okitegedde? Kyokka omugugu ogwo gw'olina, gwe wali olina okusamirira amayembe g'ewammwe, ze vita z'osanze ezibaddemu amasasi nga ganyooka n'ekibinja ekirese abayeekera bano bonna badde bagudde ambuusi. Okitegedde? Okwagala okukuba Museveni abagudde ambuusi kabonero akalaga nti omwoyo ogutudde mu Museveni gutudde mu ggwe. Oyo editing, Lubaale akola editing n'amala n'amutereza n'amuzza wali. Museveni n'omusirikale gwe musanze n'ekibinja ky'abasirikale abantu be musanze n'engugu, editing just byonna by'olabye bitudde mu ggwe. Olutalo lw'olabye lwonna luli mu ggwe. Amasasi g'olabye ganyooka byonna biri mu ggwe. Okugwa ambuusi abayeekera bakube Museveni ebyasi era byonna biri mu ggwe. Ambuusi, ambuusi bazigwira ggwe. Amayembe gakubanja, amayembe gakugoba tegakutadde, amayembe essaawa yonna gajja kukwasa. Tolina wakuddukira era ggwe muntu enkya gwe tujja okusanga nga weewola ssente mu bbanka naye nga zaakulema okusasula ng'oli kuddukadduka oba nga mu mbeera z'obulamu bwo okusinziira ku vite eri mu kirooto kino nga enkya tukuwulire nti oli mu kkomera gy'oyogerera bakusibe omulundi ogutali gumu. Kino ekirooto ky'amayembe kino ky'oloose eky'abasirikale ky'amayembe, wabula ekirooto kino kijja kukomyayo singa onooba teweezudde bukyali. Enkya tukulindiridde okugamba nti sikyalina kyendya, nsabiriza busabiriza, emirimu gyafa, buli kimu kyaggwa, buli kimu kyefuula, mukazi yannoba, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Noolwekyo ye Museveni gw'oloose. Museveni gw'oloose ali mu katundu ka Muwanga, ye nannyini mayembe ye yajja nago, era mubadde mu kitundu ky'abasirikale, era naawe obadde mu kitundu kikuuma Museveni, wabula n'omusirikale gwe musanze, ekibinja ky'abantu ekivuddeko emmundu okuseka, omugugu gwe weetisse, jjajjaawo eyasamiriranga amayembe gwe mugugu gwe weetisse. Wabula oyinako n'ennyota y'abamweyana, omugugu gwe weetisse, gwe weetisse ogwetikidde mu kitundu ekikyo ggwe eky'obuntu bwe buzito n'obulumi. Bw'oba kati nga tolina bulumi bw'oyitamu, bulinde mu maaso, kubanga ffe tuba tumaze obbulaba oba tolina ky'onnimba. Omugugu tosobola kunnimba nti ojja kutambulira mu kwesiima ppaka kw'ogwo omugugu. Gwe watikkibwa emigugu gy'abajjajjaabo, era nze kinkakasa nga njogera ebitali nswaza, nga njogera bye siryejjusa. Musajja ggwe mu maaso bakulinde magwa. Bw'oba olwaleero olinawo omulimu gw'okola ng'ofuna akasente, ssente tezikubulako, bakulinde magwa, kuba n'abantu b'olaba bawanuse ne bagwa, babadde n'emikisa, babadde bakola nga bakozi balina emirimu, n'abantu bangi nnyo batuyitako eyo, ssente zaggwawo, ne bw'asaba gundi amuwe tamuwa, olumu asiiba njala, mukazi yagenda, okitegedde, abaana basula ku muliraano, basula wa sister we, bwe bityo. Naye nga babaddeko ne ssente, babaddeko mirembe, badde bakola mu mabanka, badde bakola ludda wa, bantu bangi nnyo bagudde ssente ne ziggwawo. Okusinziira ku kirooto kyo kino, weetisse omugugu gw'abajjajja abeera nga gwalonda ggwe, gwe mulonde ayina okutaggula omugugu ogwo, ayina okugusamirira, ayina okutereeza omugugu ogwo we gulina okulaga. Ye nnyumba y'abajjajjaabo era ng'ogwetisse mu buzito gw'okuuma Museveni. Ekyo kitundutundu kya kisirikale, gw'okuuma Museveni. Okitegedde, kitundutundu kya kisirikale. Kakati akatundu ako konna k'olabikiddemu, omusirikale gwe muzzeemu okusanga ng'oli ne Museveni, ekibinja ky'abantu kye musanze kyonna, emmundu okuseka, kitundutundu kya mayembe. Eyo vita obudde bwonna ejja mu bulamu bwo. Kyokka bw'ejjanga togambanga nti tewamanya, kuba nkubuulidde, kubanga teri muntu akola lubaale nga tamaze kukosebwa. Kati ono omwami byonna bye tumugambye yesu abiwulidde, naye kizibu nnyo okubiteeka mu nkola wakati ng'akyalinawo wajja akasente. Lubaale akolebwa balemereddwa, lubaale akolebwa bantu abamaze okulayira, lubaale akolebwa abantu agezezzaako ku kino ne kiri ne kigaana, afumbiddwa, akawasizza, akakoze ku mulimu guli ne bigaana, bamubbye, akola ssente teziwera, be bantu abakola lubaale. Naye akati ono ayinza okuba nga bino yes yabuuzizza obubaka, naye nga te Ono Lubaale si mwetegefu kumutambuza kuba Lubaale alimu obudde, alimu kulekawo emirimu biki. Katono omwami oyinza okusanga nga bintu bino ebimunyonyolwa fayini agenda kubitegeera, naye kati be bano abalinda embeera emala ebatuukako, abantu abalinda okumala okukosebwa, abantu abalinda embeera embi okumala okujja mu bulamu bwabwe. Suubira okuba nti otegedde bulungi ekitundu kya Museveni. Obeera toloota Museveni yennyini nga Museveni ng'omukulembeze, wabula oloota ebyo ebimweyolekeramu okusinziira mu bukulu bwe, kubanga omuntu yenna bw'aba omukulu, omusambu omukulu gujja kujja gumwetimbemu osobole omuloota otegeere nti naloose gundi. Bubaka buno si bwa Museveni, bubaka bubwo, bubaka bukulaga ensi y'emyoyo. Ani yeeyolekera mu Museveni nti oyo jjajjaffe Muwanga nannyini basirikale, chairman w'abasirikale. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.